Pichani mwe chuko cha COVID chilika tu zamu COVID lockdown yeyo COVID. Tuatu wedi. Abantu baba gana kujeta kanzaga kuburi de. Kati sabola dai. Yaman MC la di speaker di presenting gabuli jo. Na wagaye tuya tutambula tambula ma tunyi yako ne abatuze abantu bitule byenja ulo. Pal 1 extra ya YouTube channel go ino kugenda. Subscribe, likinga, sharinga, gwira babudabi osirike. Awo gwengudde ko wano. Eh, my one ndiku singa bayivuza ndikalo gwengudde ko. Azatu nyumiye muko jibale ko mama. Ali se bona jibale. Nzaje sokola bano kusanga. Nange bwentyo. We bale kokola. Era nkola na manya. Ah, ekibuzo changa ekisoka lwacha bachala musingwa musingo kubera mu butalo luguza lwachi. Era ruambera yetu beza. Bachala kwa abami bosi bala banyonyonyo mu butale ni abachala mubera nnyo mu butale bwa muri bajumbiza nnyo mu butale basaja si bakozi wabatale mbata mu butale era musajja kaide cheta agisa nnyo bera mu katale kisingira da butale labu ina bera mu bachala okay ati mukota kumanya manya go gwani munange manya gange nze kalisa sharif assalamu alaikum wa alaikum salam tulayo barakat twine chibuzo chetubuza no kupal one extra edanga twagala okumanya olugu ngayo tulya mu luvuvumo ngawo laba tunde byumbi bye kasanda biri mu loko down mitiane yo kali side ze yo kuddeyo aluruza mukasera kadoke tuli mu gobola ba mumbere no twagala okumanya tu ogatako kudoboze tuulire oloza loko down yetagisa kati oba teyetagisa era loko down esawe nteyetaga kubanga ebintu ebiri mu gwanga essaawa zino bwavu bungi ekitegeera abamu ffe tuli wano kati nze ndi waneno nga nze nze mulekwa mama ange nga ye takyasobola kukola nga nze ayina mukolerera wamu ne bato bange ekitegeera so kale ate bwe bateekawo lockdown nikyo kitegeeza nange abadde akola nina ttuula kati banaali aki abali ewaka balinda nze okuleeta. Okay, tuyanzanye tuyanzike. Zamuli dendoza ye yebatu wagame tetechetagisa. Lockdown ni mukasera kano. Skali. Abatekateka bila muteekateka mbiteketeke. Dendo zamuli dendoza za bantu. Bubagamba. Kutaka funa watu gamba tetechetagisa. Akakaluka bakamu tushano nya balala. Tumanye. Chetagisa sha lockdown obade chetagisa. Tulina sana. Ha. Tulina sana. Eh. Amanya. Toga manyi. Amanya ka fegwani zamta MC loud speaker ko one extra. Moses sono ko bagala ko I know omugogwa Musa. Okitegera. Oh! Bananga tukude ku Moses. I know omugogwa Musa. I know omugogwa Musa. Kakali ko tukude ko. Twagala ko manya muganda wange Musa tuine chibuza wano. Fe tubuza. Olowoza mukasera kano kitulimu. Loko down yetagisa. Obate yetagisa. Loko down teyetagisa. Lwachi. Abantu oli bavu. Bandi oli batugoba mayumba. Ango tobiwulira. Ari yo tubiwulira. Niyo gavu yo mukubo. Eri enteka tekeriziwa. Zigendedala mu maso. Eranga umuzude ziri mujia. Kadwoka kasuka nyo. Akadwoka kasuka. Akaloge katiyo. Gwe. Twaga lokumenya. Loko down yetagisa te yetagisa. Loko down te yetagisa mugana wanga bantu chali bavu tuchali mune chugo cha COVID chiri. Tuchali mwe chugo cha COVID chiri kadwe batu zamu COVID loko down yeyo COVID. Tuatu wedi. Abantu baba gena kuleta kanza kan kubulire. Kati sabola dai. Ndo za mwana mwana mubulira abali yeyo. Baba gena kuleta ka. Anange po mutima. Ko mutima. Po mutima. Sabola dai ako. Kati sikalina. Sikalina. Bobo genze. Wote olabise. Bote. Bote basa. Bana sanya katuba kategera nyu buganda wange. Ayayayaya. Nyeka twaka lokumenya loko. Loko da uyeta gisa wata yeta gisa tumu de Moses watu gambye. Moses chinde munga bala bawulira bulu. Bana loko da uyeta gisa abantu chali bavu nyo. Nokusinga mumanyi. Moses yatu wagambye. Ake loko.